Katonda. Amina. Ebitundu bibeera bingi. Naye omubiri gubeera ogu. Bananekesi bwe bibeera bingi biteekeddwa okukolera awamu. They must live for one another. They must live in unity. Ebitundu biteekeddwa okutambulira awamu ate bikolere wamu. Eriiso limanye nti lyetaaga ekyenyi. Wali obaddewo nolowooza Harriet singa tewali kyenyi. Tulina ebintu byetulowooza kunugamba kati singa mu bulamu nabeeranga bwe nga sirina mukono oba singa nabeeranga nga tulina eriiso limu eriiso nga liri wano omuntu yalibadde afaanana atya. Wali obaddewo n'okibalamu n'ogamba singa nalina okugulu kumu. How would you look like? Nze nkubamu obufaananyi obw'ebintu bingi ne ngamba ne Mukama watwagala nnyo. Mukama watwagala nnyo. Naye nga buli kitundutundu kyateeseeko abooluganda oba kyamaanyi oba kinafu kyetaagisa. Kikola ki? Ntera nnyo okulaba abaana balina obugalo 6, 7 bwe kaleeta enjala osanga azisaze bulungi naye akagalo ako tekawaata mmere, akagalo ako tekasitulwa kadomola naye ako akafaako ningamba kati kalusinga bali bakatemyeko nate bakatema kayinza omuviiramu okufa. So kavuga kitundutundu kyaki ekyomubiri. Abaluganda buli Mukama Katonda omuntu gwaleeta mu maaso ge amuleeta lwakigendererwa. Amuleeta lwaki? Era actually disappointment Katonda asinga okufuna ye muntu anoonya Mukama n'atatuukiriza kigendererwa. Let me tell you, tonoonyanga Katonda kubanga oyagala obeere bulungi. Tonoonyanga Katonda kubanga oyagala akuwa ebinene. Noonyanga Katonda kubanga omwagala. Noonyanga Katonda kubanga okola ki? Sinza Katonda n'omwoyo gwange. Otabaako bintu by'omusaba n'obeeranga buli kadde ng'omusinza businza akuwa. Akola ki? Buli w'obeera n'obeera n'oluyimba n'obeera omusinza n'omugulumiza yakuwa buwi kubanga yasigala Katonda. Y'obugo bwakuwa kyayagala eyo ani ansinza. Wali ogenza ko musawana nga basudde embuutu. Wali olideko nga balina kye basaba. Aso n'agamba ow'embuutu kwata, ow'engalabe kwata, leka tuzinde bajjajja papapapapa ne bakuba. Bagende kuba nga bagamba bajjajja basanyuse. Bajjajja basanyuse batandise okubabuuzaako. Bazze, Lubaala atuuse, jjajja bbaamu osaaga. Ne waliwo yamuyise. Bayimbye buyimbi nnyimba ye n'akola ki? Kyotegeeza omusango oba osobola okuyimba ennyimba ne gujja. Osobola okusinza obutasinza kalonaka. Oyinza obutasinza kalona aligaana okukka. Bamanyi bibeere neno bibaayo. Omwoyo akka. Bw'osinza omwoyo akola ki? Akka. Uli olunaku olunyiri 2 somo lunyiriro. N'eriiso teriyinza kugamba mukono. Eriiso terisobola kwegaana mukono. Tisikwetaaga. Oba nate omutwe okugamba ebigere nti sibeetaaga. Naye kisinga ennyo ebitundu bino eby'omubiri ebirowoozebwa okubeera ebinafu. Ebitundu ebirowoozebwa okubeera ebinafu byetaagibwa. Bikola ki? Byetaagibwa. N'omuntu gw'olaba ng'azza mu kyati n'ogamba oyo omuwala malaaya. Katonda amwetaaga nnyo n'okusinga gw'omutuukirivu. Mazima. Nze bankubireko. Ne gw'olaba ng'ali mu kyaki n'ogamba oyo omutami. Oyo kimulese mu kyaki kiki? Oyo mulimba. Katonda amwetaaga nnyo n'okusinga abatuukirivu 8. Omwana wagambira kati abatuukirivu tuleme kubeera mu kyaki ogwowekka. Kubanga ate okubeerawo oku kwe kuleesa oli. N'agamba owange leka ŋŋendeyo sanga nange Mukama anankolera. Olaba okubeerawo kukoze eki? Abooluganda weegenderezanga nnyo okubeerawo oku obutasuula muntu. Ebintu by'obutasuula ki? Weegenderezanga nnyo. That's why Yesu yagamba that food which is offered to idols. Bw'oba ogenda okulya emmere ewongeddwa eri lubaale ng'omanyi waliwo omuntu alina okukkiriza okunafu
ng'agenda kugwa togirya. Naye bw'obeerawo ng'abantu bonna abaliwo ng'olaba okukkiriza kwabwe kwonna bakkiriza mu lubaale, kwatako ekiwogo lye. Kubanga olenda abaliwo baagwa dda. Oba olwogera kye ŋŋambye. Abaliwo baakola ki? Oli alina omusango gwa jjajja bbaamu, ono gwa jjajja Ndawula, ono gwa jjajja gundi. Kati bw'olwagira baliwo gw'ogenda okusuula, baakola ki? Kati abolya. Ne bw'onoosanga waliwo mumbejja amanyi bya mwoyo omutuukirivu n'ogirya, musumba alidde emmere ya maama Fiina. Olaba nga bw'omusudde, kati omusango gwe gubalirwa ku ggwe. Kubanga abadde tannagwe gwakoze eki? Gwamusudde. If that food is offered to idols, na bonna abaliyo baafa dda. N'abalya. Ne bw'osangayo waliyo akaana akato kalina ka patience kano nga tekagamba eryo ssabo, n'olya ne kakulaba kajja kugamba Ssebuliba yeyasu. Nalabira ku ani? Kati omusango gugenze wani? Era osookanga ne weetegereza waliwo andaba. Kubanga boyingiramu bonna baagwa dda. Bw'olaba bonna nga baagwa dda n'abatuula okole ki? Ne bw'oba ogenda kulya ng'owulira ky'ogenda okulya kigenda kutta conscience yo, naawe tokirya. Kubanga omusango ogenda kubeera ku ggwe mwennyini. Kubanga olidde otegedde nti emmere no bagiwadde ani? Lubaale mizimu. Ebyo bigenda bye mugenda mu byalo. Ne mugamba bannange bajjajja mwenna mujje mukole ki? Bamanyi obikola mwattu. Bajjajja mwenna mujje munyweko. Omanye emizimu egijja mu kifo ekyo. Omanye emizimu egijja mu kifo ekyo. Kyobola abaana abasinga kyangu okugenda muli ebintu n'ovaayo embuto nga zikuluma ne mufuna accidents, abalina embuto ne zivaamu, abalina obwana ne batandika okufuna ebirwadde. Waayi waliwo amaanyi agabayingidde, waliwo omwoyo oguyingidde. So kyonna ekyekitaza ekitegesegalole kireke. Nawe oba ogenda okikola ng'olya your conscience deters you from that negative. Don't do it. Don't do it. Liiso likusobola kwegaana mukono, n'omukono gusobola kwegaana liiso. On the contrary, ebyo ebinyoomebwa abooluganda nabyo bikola ekitundutundu ku mubiri gwo. Ekinyoomebwa kitundu ki ekinyoomebwa ku mubiri gwo? Kitundu kyogamba nti kano akatundu kano ekano ne bwe nalibadde nga sikalina. Katundu ki? Tugereze katundutundu ako. Katundu ki? Wekebedde bulungi. Bwe kabanga tekaliiwo, ekitegeeza buli ali wano wa mugaso eri Katonda. Amiina. Buli ali wano waki? Oba muto oba mukulu, oba ategeera bulungi oba tategeera bulungi, Katonda ajja kubijjiramu eyo buli omu amutegeere mu linnya erya Yesu. Nze mbadde ndikumbye obugambo oba kano akantu k'omulevu kano tekeetaagisa, n'ogenda kulaba kati kalema kaba tekaliiwo. Oba ntunula ntya? Osanga abantu nga bamusendeka musumba kalevu, naye nga mazima ategeeza akalevu tekaliiwo. Kyobola buli omu Mukama akuwenga omukisa, obeerenga n'ekyo Katonda kye yakola ki? Togattako. Jonali ntamalenda bw'omuwala ng'ayambadde obubina, ng'akabina keesaza bulungi, oba leero ka 15 oba mutwalo. Mubugula meka weero? Mubugula meka mwababugula? Kabadde kali bulungi wano ng'olabira ddala akantu akateeseeko buteesi. Kati ogwo n'ogamba naye alina omwami. Oteeka ebyo byaki? Bw'oba olina omwami yakwagalanga bw'oli, beeranga bw'okoze eki? Beeranga bw'okoze eki? Kakubulya buli omu nga bw'ali alina Katonda we yamujja. Eyo paati bw'erijja mu bulamu bwo teryetaaga kugamba nti wano wakyama. Never. Erikwagalirayo nga bw'oli, beeranga bw'okoze eki? Buli kitundutundu Mukama kye yateeka ku muntu, abooluganda yakiteekawo lwa nsonga. Yakiteekawo ekitiibwa ekisinga obungi. Katonda yagatta ebitundutundu byonna, ekibi n'ekirungi byonna byetaaga bibye. That's why when you come to church, tetwetaaga batuukirivu bokka. Buli omu ajjenga bw'ali, kubanga Mukama yagatta ebitundu ebina
ebinafu n'ebyamaanyi n'akola omubiri ogu. So in other words, buli kitundu mu maaso ga Mukama kyetaagisa. Lusobole olugero olwo lwa wansi. Walemenga okubeera okwawula mu mubiri, naye ebitundu biyambaganenga bumu. Ebitundu bikolenga ki? Ebitundu buli omu you are living for another. Buli omu yeetaaga munne. Beera okulwa munno. Mugase naye akugase. Katonda ebitundu byonna yabigatta. So that they have equal concern in that ekimu bwe kirumizibwa 26 era ekitundu ekimu bwe kibonaabona ebitundu byonna bibonaabonera wamu nakyo, oba ekitundu ekimu bwe kigulumizibwa ebitundu byonna bisanyukirenga wamu nakyo. Kyekyo wabaawo ekibonaabona byonna bibonaabona byonna bibeera ebiramu. Abooluganda buli omu abeera mu ki? Mulamu ate abeera wa ddembe. So these parts must be honored. These parts must be glorified. Kubanga Katonda ali mu byo ayagala ebitundutundu byonna bikolere wamu. Kati n'olwekyo 27 gwaki? Naye mmwe muli mubiri gwa Kristo. Tuli mubiri gwani? N'ebitundu byagwo buli muntu. Buli omu kitu. Buli aliwa naye Yesu bannange munene. Olaba buli muntu ali wano. Ekiri. Kitundutundu kya Yesu. Buli muntu ali wano kiki? Nekati kambuuze. Yesu afaanana atya, mukazi oba musajja? Kubanga amongini kitundutundu kyani? Ate ali mu kifaananyi kyani? Jamusi kyekimu. Kati Katonda mukazi oba musajja? That's why ate bwe tuba tumuyita taata. Taata abeera maama. It's a theological question. Kikyatawaanya abantu. But the God we serve is a spirit. The God we serve is naye nga buli ali wano kitundutundu kyani? Si nsonga afaanana atya, si nsonga akoze eki, naye as long as ajja mu maaso ga Mukama kitundutundu kyani? Mukama yeebale nti nange yanfuula kitundutundu kye. Ese asobola okwegaana ng'era bwe tosaanidde. Naye Katonda gwe mwennyini akulaba ng'okoze eki? As long as you come to him in obedience and faith. Abantu bajja kwegaana kankubuulire, naye Katonda asobola kwegaana ng'oze gy'ali. Tasobola. Twabeeranga n'akayimba mu katuliki nga kagamba genda ye gy'ali omuluguzi. Wankwatira ku muzindaalo omwana ono atawanyiza naye. Kati oluyimba sikyaluyimbi. Naye buli lwogenda gy'ali ye Katonda akusanyusa kubanga oli kitundutundu kyaki? Kya mubiri. So bw'okuba mubiri, wano waliwo omuntu ng'oli kutu, wano waliwo omuntu ng'oli liiso, wano waliwo omuntu ng'oli kigere, wano waliwo omuntu ng'oli kabina. Maama nana kabina. Kubanga omuntu wajjawo namugamba wange genda otuule wa? Inanga wadiza akabina katuuza. Amina. Buli omu alina ki? Kati Teddy kitundutundu ye mumwa. Bw'asoma ekyawandiikibwa n'oweri akola ki? Kati Musumba kitundutundu liiso. Kubanga buli ali wano abeera amulaba. Amina. Buli omu kiki? Kitundutundu. Kati gwe weezuula oli kitundutundu ki? Buli omu alina ekitundutundu mwagwa. Buli omu zuula ekitundutundu kyo ogamba kino ekitundutundu nze ku mubiri gwa Yesu. Nze ndi kino. Nze ndi kitundutundu kya kino. Kubanga agambe these are too many parts but they are making up a whole. Ebitundutundu bikola omubiri gumu. Amina. That's why olunyiri lwa wansi lugambye lutya? Somo lwa wansi. Era Katonda yassaawo mu kkanisa. Kati awo Katonda kyobola bino abikola. Abalala. Mukama n'ateekawo abantu abalala be baliwa. Okusooka yateekawo ani? Batume. N'ateekawo Julius mwennyini. Mukama yabazibwe. Haleluya. N'ateekawo ki? Omutume. N'azaawo ki? Abookubiri bannabbi. N'ateekawo baani? Bannabbi. Kati ate kyewuunyisa akuwa obutume ate n'akuwa n'obunabbi. Mazima. Ekyo ekisa Katonda yakyegalira.
banabbi b'obulimi Katonda ebirawo bino yakola ki genda olabula n'ateekako ki abokusatu bayigiriza n'ateekawo abasomesa kati ndi mukukusomesa era kyekira Mukama n'akiteekawo soma ekirala abalala n'akola atya ebyamagero n'ateekako abakola ebyamagero wano n'ow'ebizimba azadde omwana n'abadde atalina afunye alina kugaani bwafunye era ekyamagero Mukama akikola ate n'agenda kikukolera oyongera okutegeera nti ye Katonda odia n'abalala ebirabo ebyokuwonya kyekikuleese Mukama awonyeza bangi mu maaso gange ate nakuwe tonaba balaba tonaba kikyali kituuza linda akaddako soma abayambi charite abaana bamanya okuŋŋanya sente ne bazireeta zino ziwere school fees abaana Katonda inana wagisinga akuteesa buweereza ogase kati abasumba abafuna okubikkulira okwenjawulo kikino kye bakola bw'atandika kanisa yasigalawo am the prophet am the what kati Gaddafi engeri gy'oli omunene abantu bayinza okukutulako ne bati you are a teacher kati Gaddafi engeri gy'ali omunene is a what olaba teni nga bwayogera nnyo kati oyo is evangelist oyo mubulizi waki kanyabe mama siri mukyala muteefu this one can do counseling kati this one is a pastor ogenda kwesanga nabbi yeteesako buli kitundutundu mu kanisa mulimu profeti mu kanisa mulimu pastor muli kanisa mulimu atuukiriza lunyiriri ki ne bambitisa out of ignorance kyoba abakanisa tuuka ne bakubagana nze profeti ndagidde kirateko pastor oyogera ki nze mutume ndagire ateko omusomesa osomesa ati nze evangelist ndagire ateko confusion naye kizibu kivudde kwani omukulu waggulu gwe bawukuolesebwa ebyawandiikibwa yabisoma kifuula nnenge let me tell you buli muntu oweereza Mukama Katonda gwe yeerondedde ebirabo bino byonna abikuteekako omuntu newooba olina omulala gwogabanyizaako ekirabo you have the power to control gwekiwadde but the moment you don't have the power to control gwewadde ekirabo then naawe kyokola tokitegedde kati sitaani yatandise okukuba kuba abantu baagala nnyo okubuuza oyo ani asistanti we oyo alina di branch ye oyo alina amuyambako oyo alina nebaagala bakola ki they need to use the unqualified to bring down the qualified tonaba ekyamugaana okola kino teregala mu mwenkana amagezi omusota gwamanya Adamu yaganye ne bugamba katutire wani ewa Eve era Eve yamukuba ekyo the devil always uses the unqualified kati nkyakitawanya Katonda bagamba kati teekawo abaana abo onaakulira kino onaakole kino abaakuwadde n'amaanyi agakontrolinga ebirabo ekirabo waba tosobola kikontrolinga then tekinnabakula mu ggwe you have not grown in the gift banabakula mu kirabo era waba tonabakula mu kirabo tokiwa mulala kyotalya tokiwanga munno ekitakunyumira tokiwanga munno kyobalaba munno bw'oba omuwa ekisinga okubeera ekirungi amina ne bano balaba ekintu ekibi kyakola ki ate kyekibakuba abasumba amakanisa ne gabatawanya Katonda yamutuma abeere mubuulizi wa njiri afuuse pasita let me tell you tosobola kusobola musango ogulwanisa abapasita tosobola ne bwoba oyagala tokola ki Katonda bali bayakuyita obeere mutume owulira prophet kyekisinga obulungi I'm a prophet kati gwani era owandiika gwani omusango ogukuba bannabbi ne bwoba oyagala toliguwangula negativa Mukama kyatukozeseza ne tuvunamya ensozi bagufuluma eri oddayo mu kyeyakulondera buli lwaddayo mu kyeyakulondera kyeyasooka okugamba gira
n'emisango gyonna nga gikola ki? Amina. Oli kyatamanyi. Naye kati Mukama yeebale. Abamu yatuwa byonna. Obunabbi nja kubuwa, omusamba gujja gukubireyo. Kansolingi nja kikola, ote n'olugezigezi nkukubireyo. Enjiri nja kusomesa, ote n'olugezigezi nkuwangulireyo. Nja kubuulira, oleete olugezigezi era nkukubireyo. Abantu begenda ku kyati nja kubuulira enjiri, era omuzimu gujja kubunnaba. Kubanga byonna Mukama asobola okubiteeka ku muntu alina okukkiriza. Kati nze sirina weseekweka wonna neekwekayo. Buli kooti njambala. Ekyo ekirabo kiva from above. Katonda mwenyini yakikwata n'akola ki? Kiba kyambalo. Katonda akikwata bukwosi n'akugabanyiza emyoyo. N'agamba olwaliwo obunabbi buleke genda osomese. Olwala kino kireke genda osumbe. Olwala kino kireke genda owulire enjiri. Ye Katonda yateekawo ekyambalo kye. Bw'oba toyagala bakwogerere, leka kwogerera banno. Bw'oba oyagala bakuwa ekitiibwa, naawe banno bawe eki? Bw'oba oyagala bakugondere, naawe banno bakola ki? It can't be the other way round. Katonda nze njagala onkolere, nenze sijja kukola bibyo. Aga Katonda weeri. Nze Mukama nkola. Tolaba Mukama nze onjagala nnyo. Kati Mukama nze nno. It is either way. Okola. Ate kiyinza okukwetaagisa nga oteekeddwa okukola nnyo okusiga ekisa kye. Nnyo. Waliwo omwana akezezza emmotoka ewange eyo. Akezezza emmotoka n'ambuuza, Musumba tolinaayo omuntu gwe tusobola okuwa emmotoka eno ajja tusasula ng'afunye sente? Nengamba ne Mukama Katonda eri amakubo goggulawo. Amazima oli ne yeebuuza bamwagalako ki? Omwana avuze n'annoonya. Serious? Avuze badde ina gye ŋŋenze. Olutuuseeka natansangawo. Ateekeddwa okuvuga emmotoka paka nga nnoonyeza. Naye nga kyaŋŋamba kiriwa. Waliwo gwe tuyinza okuwa ennuneedi bw'alifuna ajja tuwa. Nagamba nawe zeeyongere. Kunze nedda zeetaaga kweyongera. Zeetaaga kola ki? Let me tell you, Katonda ono yiga ekintu eki kutegeera nti ye Katonda. Kutegeera nti yani? Ate bw'otamulaba mu buntu buno obutonotono ne mu bire tosobola kola ki? Kubanga omulamu bwo bwennyini bwe bujulizi obusooka. For instance, on the 3rd of June, abalanga bajaguza abamataaza abafe Namugongo. Tujja kuba tujaguza ki? Olunaku lwa Mwoyo Mutuukirivu tujja kubeera wano era saaviisi ogirangirira nga bukyali. Ku Lwokusatu tujja kuba Lwakuna. Saaviisi eribeerayo ku Lwokuna. Ku Lwokusatu tulibeera na saaviisi. Eribeerayo ku Lwokubeka. Because ours here is the day of the Holy Ghost. Twawudedicatingira Mwoyo Mutuukirivu. Omwoyo oyo bwakukulembera ab'Obuganda n'ekitali kikyo kiyitirawo. Amina. Era nsaba emikono gyammwe Mukama Katonda agiwa omukisa gitandika okuosolayizinga ebyabalala. Mu kikaato gy'osolayizinge, ku mulimu gwe gy'osolayizinge, mu mikwano gye gy'osolayizinge, wonna gy'oyita gy'osolayizinge, nga buli kirungi kiyitira mu mukono gw'ogwo mu linnya erya Yesu. Bana balabeera bannoonya n'ebintu bino nze mbadde mbagambye byetaaga naye nange era njogera nabo bulungi naye nga amazima mbadde sikyetaaga kyebandeetedde naye baleese nkole ki? Nsayininge. Nsaba Mukama Katonda akumpeera omukono ogusayininga buli kifuluma ewuwo n'ekitali kikyo ng'oteekeddwa kyenya gambayi Mukama n'ekitali kyange leka kiyitenga wange. Waliko omukono saagala ombuzaabuze. Gambayi Mukama emikono gyange gino leka gisayiningenga n'ekitali kyange leka kiyitenga wange. Gambayi Mukama wagimpa kukwata kubanga kitundutundu eky'obulamu bwange. Gamba buli kirungi kyonna we kiri leka kiyitenga mu mikono gyange mu. Tokyedize
ekijjango ogamba kino kyan ogabanangako okolanga ki ate ekyo okitandika n'obutonotono okitandika naki. Let me tell you, God's way of blessing is your way of giving. When you give, you receive. When you give, you do what? Actually, when you want to attract God's blessings is to give. Is to? Nobody can ever go wrong by giving. Nobody. Olaba gaba buli omu funa olunaku oweeyo ekirabo mufunire ekirabo nga 28 because that's my special day. Sikyogerangako ne lwaki nze olunaku nduwaddaani mwana agamba leo nange ekyesitukiramu nze ndabye abantu abakwata amataka n'amayumba nga tebeefudde ne bagawaani nkirabe naye tebasigala kyekimu ate tebeenyumya teboogera agamba ekyo nkiwadde endagaano yange naani. Naye omuntu alina obuwanguzi abaako ebintu byeyeebuuza n'agamba ne Mukama nsaba onzaalire eddala bupya. Kyobala nga Nikodemasi yabuuza Yesu omuntu akola atya okudda mu lubuto lwa nnyina n'azaalibwa omulundi ogwokubiri. N'omusajja abuuza mulamuzi yali ayagala ddeyo abeere reborn. Waliwo akadde katuuka n'ogamba n'Omukama singa kibadde kisoboka n'alizzeeyo n'enzaalibwa mu mirembe egigenda okujja omulembe guno gunsaze gukoze eki naye olowooza bwotyo gwe weesala wekka tegukusaze. If you believe positively osobola okugufunira mu kubanga abantu bagufuniddemu. Naye gwe olowooza negative, you get the negative. Bw'olowooza positive, you get the positive. So it's about your confession, it's about your belief. So osaba Mukama n'omugamba nedda kyonna kyenkola leka nkifunemu ate emikono gyange gino gikwate kubanga emikono gino egimu gyegiridde emmere y'olusabite, egimu gyegikutte mu bibbo, egimu gyegikutte mu nsawo z'abalongo, ezimu zezikutte ensimbi enkalu, ezimu zezikutte obwambe ne zitta, ezimu zezikoze ebyo giba miki. That's why ekikolimo ky'obwavu kitandikira mu mikono ne mu lubuto. Kibeera wa? Oli bw'afuna 15,000 agamba Mukama nkwebaza, agula biberenge bya 100, agula bisumbuusa bya 200, agula omunanaasi n'amagi, bw'atandika okukuba bazita bate zino empi ogamba Mukama yalidde lyaki kati alidde nnyo omukuto ogumutawaanya. Kati n'obeere ng'oli mu nnyumba naye ojja kubonaawe n'omubuuza byonna obadde olya byaki era agenda kumaliza ng'asigaza ekikolimi ekyebi n'agamba ne bannange ayatonda sente zidduka ziddukiddewa zibaddewa zibadde emikono gyo n'ogula by'oyagala kati ziweddewo zigenzeewa kati ate otandika kutewala na lubuto ne weebaka ku seminti n'obuukabuukamu n'ogenda ku byesuubo kubanga bakoze eki walidde. That's why ekikolimo ky'obwavu kitandikira mu bintu ebyo ebibiri emikono naki the financial cash. Nsomeseza nnyo about the financial cash nja kukiddamu era emikono bwe giba tegisumuluddwa buli ekigwa mu mikono kibanga amazzi goyiye ku sigiri tekitereera tekiwumula. Why? Kubanga yennyini alina emikono is bonded. Musibe takwa omuntu omusibe takwata paka Mukama ng'akutaguludde emikono. That's why you can say mbadde mu emitwalo gyange 5 gibaddemu. Wanti omuntu omusibe tateeka ku akawunti y'ekirwadde leka nteeke emitwalo gyange gino 10 kantekero abaana bano bayinza okuwala mu mwezi ogujja ogwo omwezi ogujja ogwo bano abaana bayinza okulaba nekuba ekyali nnyingi leka mbatereko emitwalo emeka naye nga amazima abamu tumale n'emyaka nga tujjanirira n'obuuza bale tuli bazadde oba tebali mu Uganda. Olaba Katonda buli lwakuwa obulamu, let me tell you, n'akuggyako
abantu ago abakutegeeza sente ezo zitwale zikole emirimu ki kyabakutegeeza. Abatakutegeeza kirala abakugamba nze nzijjewo ebyali ku sse kati genda okole ebiki ndyoke kwongera obukuumi kyabakutegeeza. N'obudde obusinga some people take it for granted. Buli bwalaba obulamu nga buteredde, obulamu buli bulungi, Katonda aba takyali ki aga Katonda mu ggulu. Bw'alikomawo bw'otalisanga ekisa musumba wo kye yalina kyangu okugenda n'embeera ebyoyo gino kasita gimala okuvunamya ne gikudisconnectingira ddala gireeta ebyoyo ebikambwe, omwoyo ogusembayo obukambe guba gwakufa. It totally disconnects you. I'm telling you. Always remain connected. Always remain connected. Ensi etawanya ne Katonda atwewadde leka tumwewe ate kibino kitawanya because kigambo mwoyo. Ebintu bino ebisinga byetukola just be justifying okubeera okwa Mukama, naye ebitundutundu byonna leka tusooke nga tutukuze ebyefuna mpadde. Because good morning Holy Spirit means one thing, it is finished, it is done. Kiwedde. Mukama nkwebaza. He releases the Spirit. Logere kwesa ngomwana ojiwulira yebaza Mukama nti ziwoze essaawa 7 mbadde nakimaze Mukama ne Mukama onjagala webala otuukiriza enjiri yange ogituukiriza owulira etuusa akadde ne yebazaani n'omwana ogamba good morning Holy Spirit agamaanyi kankubulire ge gasustaininga buli ali wano gemaanyi agamusustaininga. Naye obudde obusinga we take it for granted nti era abadde nteekeddwa okukeera nga ndi mulamu nze Katonda n'abadde okufanza omuwala omuto wali abaafanga nga bakazaalibwa waludde. Yesu obudde obusinga kugamba ngaoyingira mu akafuna dream book yeraga nti oyagala Katonda akuwangaaze, nti olina ekirooto ate obaye n'ensonga gy'oyinireko gamba Mukama nti ze sinaba kwagala kufa nkyalina ebyokukola. You must resist the devil, but you resist with a purpose. You resist with a dream. You resist. Mukama sigenda kulwala nga sinnakola mbaga yange, sigenda kuba mu kifo nga sinaba kuzimba bansoni yange. Olemerako n'ogamba nze Mukama kyonna kyonjagaliza ky'oba oleeta gw'oyagala ki nawe yogerayo ky'oyagala. Kyobola abaana abasinga abalungi babonaabona nnyo ono bamudisappointinga agamba nja kufuna ki kasita omubiri gwange weeguli kasita kafeesi kange kakyali kato agenda kujjukira ebbeere nga atandisedde kasuka mu mugongo yaddimu n'ekimudibiza kiki tabadde na kirooto, tabadde na kuwolesebwa kye abutani byo ebintu ebibatawaanya abantu abasingamu. This is what is disturbing people. Agenda kujjukira ng'ekirooto kyafa dda. Nebwe teekawo ekirooto kyo Mukama kituufu. You have what you want and he has what you need. Teekawo mugambe Mukama bino mbyetaaga, bino nkola ki biteekewo. Ebintu Mukama ajja kukuleetera omuntu abigwamu. Togamba nti Mukama nze ekinajja omwana yasaba ekinajja n'azaala omwana ng'alina omutwe omunene bwe guti nagamba Mukama ate olwaki tewali mu mpadde ne wagamba buli mwana n'akola ki wali osaba kuva mu bugumba tewabuvaamu okyabalula mu bugumba bannange nze banze lwaki nfunaye omwana ne bwe n'azaala ekyana nga tekirina mikono n'akizaala nga tekirina mikono n'amagulu nagamba Mukama ne kino kiki kyompadde wasaba kyana tewasaba mwana. Katonda ayawula Mukama nze omwami yenna gw'onondeetera yoyo nze kasita abanga ayambala empale ng'alina n'omulevu si esaala abaana mubatuuka ku levo esaba ekitaliyo Mukama naye n'akulozaako
nakusimba lujuju ye wajja mwaba ayita yakuleetera kawala gyakadobyo nawasaba ki yenna anajja. Let me tell you, God's delay is not failure. God's delay is not failure. Waliwo aludde ku kidiba n'akusizwa lyeno Mukama agenda kujja ku kidiba mu linnya lya Yesu. Waliwo aludde ku kidiba I declare sizwa lyeno Mukama agenda kukujja. Mukama agenda kujja ku kidiba. Just be tomala gasaba gwe kyeweetaaga kugonda ate obeewo weekwatiremu obeewo. Amazima ojja kutomera ekiseera ojja kisisinkana ojja kutandika okumenya ebintu obadde tebimenyeka osuguukule and terminate issues. That's why you put a family ey'abaana abakkiririza awamu abagondera awamu abategeera Katonda omu abakatoliki bagamba abaseekimu mu Kristo Yesu. Abaana abaseekimu, abaana abalina endowooza endaba y'emu bwe tukwatira wamu abooluganda we can achieve a lot. Naye gwe bw'obanga toli kimu naawe wekka, if you are not one with yourself you can't be one with others. Bw'oba tosobola kubeera kimu naawe wekka ne weetegeera wekka naye tosobola kutegeera banno. Bw'oba tosobola kweyagala wekka tosobola kwagala banno. Bw'oba tosobola kwewa mirembe tosobola kugiwa banno. Bw'oba tosobola kwesonyiwa tosobola kusonyiwa banno. Buli kyonna ky'oteekeddwa okukola nga kiri long lasting kiteekeddwa okutandikira mu ggwe. Kiteekeddwa okutandikira wa? Tosobola kufuna mwami anaawangala mu bulamu bwo nga tofunye Katonda. Oba oyagala otya? That's why agamba Isaiah 5:6 nze bawa bannamwandu n'abo abatalina baami. Nze bbawa. In other words, ye bw'atabeera mwami wo abaami bagenda kutawaana. Buli anajja ojja kulaba leero ono bannange nga mulungi, leero n'atebatunga yagogoka, leero buli anajja ajja kubeera musajja, buli anajja ajja kubeera mukazi, kubanga tolina kifaananyi ky'oyo bwe weetaaga mu bulamu bwo. Ne buli alina kifaananyi ekyo kyeyeetaaga. Amazima Mukama amaliza akikuwala. Katonda asitula abantu n'abajja mu nfuufu mwatu from the grace to grace. Katonda akikola ate mulabye Yesu ng'asobola. Mulabye Katonda yesulira abantu be. N'ekyange kiri kimu, buli atasangibwa ng'anywedde mu kigambo buli kibuyaga anajjamu ateekeddwa okutwala. Omuntu atwalibwa kibuyaga y'oyo anyweredde mu ki? Kubanga abantu boogera ebibali bye baagala bikuleme, bye batakoze tebaagala obikole, bye batamanyi tebaagala obimanye, ebitobire bye tebaagala. Abantu abasinga balina emitima emivundu. Abekinga sure akulemeseza in every angle. Nekubuulire Bayibuli eyogeramu eti abaliwangula mu linnya lyange be babalemerako. Alilemerako yalituuka ku ki? Ku nkomerero. Saaba bagiving up. Ate yaliwo okuteera bikutawaanya. The more you go deep in salvation, the more challenges and persecutions that come your way. N'abayagala ki? Takujja mu muliro, yengatta ku muliro. Takujja mu kizibu, ye yengatta ku kizibu kyo. Takujja mu buzito bwo, ye yengatta ku buzito bwo. Obuzito bulyoke butegeere nti olina Katonda atawangulwa. Ye Katonda yengatta ku mbeera, yengatta ku ki? Yenkola ya Katonda. Afuuka kitundutundu. That's what we talk about the word remember. Afuuka kitundutundu ekyembeerayo. Era bw'alaba ng'ozitoowereddwa ng'akwetikka.
bw'alaba embeera ng'ekendedde ng'akugjayo ng'otandika okutambula. That's why budde businga oyinza okulira ng'olina emirembe ng'owulira olina omuntu akutambulira emabbali ng'owulira owewuse ng'owulira ebintu byonna bitambula bulungi. He's moving with you. Ne waliwo akadde wakatuuka n'owulira nga amazima amatuufu ne bw'osika ekigere tekigenda. Awo aba amaze okukusitula akuteesa ku ki? Buli awabeera embeera ng'ekuzitooweredde oba tokyasobola kutambula aba akuteesa ku bibegabega bye alyoka akwambusa omugga olunamala okugwambuka ng'akutuusiza eri akuteeke wansi. Mukama nembeera eri waginzijako nakiri wakinzijako kati mpulira mpewusa kati akuteesa wansi naawe okole ki? That's why we invite the guardian angels. Tuyita abamalayika batambule naffe kubanga tumanyi Katonda atuwewula. Katonda akuwewula n'akuggyako ebyo byonna bikuzitooweredde n'ogamba Mukama nze nali simanyi nti nange wano ndituukawo nali simanyi kino ndikikwatako. Ayagala ffenna tubeere ebitundutundu ebigasa. Ebitundutundu ebikola ki? Yesu bwe yasanga omuti nga tegulina bibala yagukolimira, amatabi agatalina bibala yagakolimira, n'agamba ngo gatemwewo kubanga gaali tegalina ki? Katonda ayagala omuti ogumugasa. Mukama yeebale byatukozeseza bingi mu myaka emitono era nzikiriza bulungi byagenda otukozesa bikyali bingi as long as our faith becomes a faith of action. Ekyo tukitemerako atufuula mubiri gumu atujje mu bika bino ebinoonya abazadde. Wali obaddeyo ng'onoonya omuzadde naye nga talina kyagenda kuyamba okujjako okulabako obulabe. Abaana abo temuliimu nga gw'onoonya talina kyagenda kuyamba. Kati akadde k'omalira awo kamale ng'onoonya Katonda kubanga bw'oli musanga amazima agenda kuyambira ddala n'atali wa luganda lwafuuke wa luganda lwe. Atandika okulonooza ebikola bw'oyo yazaalibwanga gundi kati abagundi abaddira akasonga tubayita bajjajja naye ng'amazima mutuufu anoonyawo n'atandika okumuyambira. Lwaki? Kubanga Mukama azuukusiza omukisa gwo. Abooluganda mu buli mbeera noonyangani Katonda. Omubiri guli gumu, ebitundutundu biki bingi. Ebitundutundu webbanga tebinyweredde Katonda omu bifuna confusion, bifuna okulemererwa. That's why waggulu twetaagayo Katonda tubale ebibala ebijjayo ekifaananyi ki ate Katonda weebwa ekitiibwa mu Uganda. It's always my prayer. Mukama Katonda yongere okweraga buli muntu, Katonda yongere okwogera ne buli muntu, ate obeere omuti ogugasa. Omulandira gubeereyo wansi nga gukutte omuti kibyaga ne bwayuuya atya gusigala gunywezezza. Ettabi ne balikutuka litya omulandira gusigala gukoze eki? Mukama akufuula omulandira ogw'ekika ekyo nti kibyaga ne bwanajja atya osigale ng'oli mu ki? Under whichever situation, under whichever circumstance, osigale ng'oli ku Katonda wo. And in the case, you need the word, you need the Spirit of God. Weetaaga n'okukola ebibira. Togendanga bugenzi ku church because you have to go to church. Go to church for a purpose. Go to church with a purpose. Go to church with something. Timukama ensonga eno osaba oginzijireko. Because wagikugirako ogenda kutegeera nti agijje. Nzikiriza bulungi bwe tuyaloola okutugamba n'Omukama twagala kukola omulimu gwo ffenna leka twekwatiremu. We can raise over 30 million within just 10 minutes. 10. Nilwakuba this table is good at diversion. Waliwo emirandira egisimba mu biko egigamba gwe tuteekeddwa kukola bya Katonda. Oba bw'oba okola kale kola nekola ng'obuukamu. Kola ng'okola ki? Don't be consistent. The devil hates someone who is consistent with God's word. Agamba kati gwe nja kukupimira. Nja kukola ki? That's when I take away that family root healing prayer.
guba mulandira nga bwe kugamba omuntu gwebeera awo nga otukola ki ate ne bw'okyogera akiwulira n'akikwata n'olulinnya mu motoka bwati bepa nga kimuvamu abanange musumba yayigiriza musajja oyo kajja ayigiriza tewakuttemu ki nate omulaba nga wabadde atambula nga amudola yakuttemu okukola ki kati okumudola kwe kusumulula mu byonna akuttemu ki 23 tugenda kulya keeki tugende soda ali ne pasitwina agenda kubaawo olaba byakuttemu naye nga tonnatuuka yo is God honored in your life ebyo mbiwulira biraba ne lwaki waliwo omwoyo ogumugamba ebyamaanyi era ebisumululwa tobikwatanga era sitanja makinga sure nti omwoyo gwaguteeka mu potholes nti buli ekijjamu kiyitamu kati ebitagase ennyo ebyo bibeeramu ebitasumulula ennyo byo bibeeramu. The devil is good at diversion. That's why we sing as a mukama buli omu abeera ekitundutundu ku munne ekigasa wano bwolaba abuze munjukize nti bannange toba ku mulamwa bw'oba tekitengedde era munjukize ate gwe omunjukize ng'ogenda ate ng'okola ekyo bingi tulina okukolera mukama n'ate nga gwe gwateeseewo okukola ebibye nga gwe gwateeseewo okukola ki ebibye so mugwe katonda yeegulumiza so nsaba mukama katonda within the season of the special grace atufuulire ddala omubiri gumu tubeere kitangaala atuwe obugabirizi twongere okukola ebibye twongere okumugulumiza no matter whichever situation that comes along your way teri kiyinza kukumenya bw'obanga oli ne katonda oyo gwenjogerako ate nga wooli si kubeera on and off otherwise you lose katonda omubeerako akaana akabeera kumpi ne taata ke kafuna ebyataata omubeerako si ye kubeerako kubanga ekinyanya bwekijja mu mazzi kifa mubeerako. I don't think this God can disappoint you. Nsaba mukama katonda ku lunaku luno olwa Family Sunday atwongere tugatta ayongere tukozesa ayongere tubikulira ekyama ky'okubeera awamu ow'amaanyi n'omunafu bonna tuli baana alina n'atalina omulwadde n'omulamu alina essanyu n'atalina fenna tuli baana mukama katonda oyongere tugattira mu famire emu ababadde bava mu famire eziriko emirandiro emibi mukama katonda ozambulemu kubanga famire gy'otugaseemu eyaffe terina mulandira mubi erina omulandira ogw'obuwanguzi ebyo byonna giva bifo ebyenjawulo mukama nga girumba eggwanga lyo n'abaana bo mukama otusaasire obateeke mu kisa kyo buli erisinga amaanyi ya Yesu. Kigwe tusaba Adamu tusaba ey'obuwanguzi bamba ekikanga tekineetaaga bamba ng'oluusi sente ziyitawaanya oluusi emirongo tegirabika mukama nsaba beera ekitundiro kyange mukama nga nina embeera yonna gyepitamu nga tekuweesa kitiibwa gamba lekonka omwoyo wo akuweesa ekitiibwa gamba buli maanyi agaba mu bika amaanyi agaba mu bika nga gatambula mu myoyo emibi gamba mukama olwaleero amaanyi ago osobolerera okuddayo ekanziyo n'ekisa kyo ekiraga omwoyo wo ekiraga obuyinza bwo ekiraga ekitiibwa kyo mu bulamu bwange gamba buli awali amaanyi gonna gotuzikira endagaano zonna ezakolebwa emabega neziteeka mu famire z'omwavu neziteeka mu famire z'obutasoma neziteeka mu famire z'obutakola neziteeka mu famire z'okulemererwa neziteeka mu famire z'okwerabira gamba olwalira mukama
musirikwa osabayo ebintu bisatu. Bwe musirika osabayo ebintu bisatu. Basically tunula gyova, tunula wulire gyogenda. Byoteetaaga goba. Byoteetaaga goba. Byoteetaaga goba. Pray with your heart. Pray with your heart. Sometimes we imagine I want to give you one. Call what I'm saying. Pray with your heart. Leke emimwa gy'emitima gyammwe gisabe nnyo okusinga emimwa egy'ebweru. Teekayo ebintu bisatu osabe Katonda tuyitavire. Buli omugambayo Mukama, there is resurrection power. Gamba amaanyi agazuukiza. Gamba nkwebazayo Mukama, olina family gye wanzigyamu era olwaleero olina family gy'onteeseemu, the firm family of the unfailing God. Gamba eya Katonda atalemererwa. Gamba Katonda atalemererwa beera kitundutundu eri obulamu bwange. Gamba beera kitundutundu eri emirimu gyange. Beera kitundutundu eri ebyenfuna byange. Beera kitundutundu eri esente zange. Beera kitundutundu eri ennyumba yange. Gamba yi Katonda atalemererwa. Ekiro ky'olwaleero nziza mu maaso go nange ozaalire ddala mbeerayo ddala omwana. Gamba ebyebyo begayi Mukama mbyerabira, byonna ebyakolebwa, byonna byebaayogera, byonna byebakola, byonna byenatambuliramu. Olwaleero Mukama nteera ddala mu famire yo ey'abawanguzi. Gamba onnaalize ddala n'omusaayi gwo ogw'omuwendo, onnaalize ddala n'ekisa kyo n'obuyinza bwo n'okwagala kwo n'amaanyi go mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu.